It is the final channel being there now. Eh, birthday Amal. Birthday Amal. Nagambi abade yao nakurajyo. Abide mu mukaga. Idebi fana nyibibi no. Eh, Rema. Yazemu na walaganti no. Mubutufu. Mu celebrity families. Eh, iye. Echari nambe mu. Mu showbiz. Eh, mu showbiz. Nabagamba Rema doesn't do small things. Takola bintu bitono, takola bintu bita pushing a command, wabita demanding a respect. Era, mungeri yemu watu yakozemu birthday. No mwagara wawe dokita, dokita atabiranga ko mudwaliro. Woboli manyi nti yali baddemu, osobola okungamba nti akolera mudwaliro gundi. Ngendeyo, mwebuzeko, nti okikola otya dokita, dokita Hamuza. Dokita Hamuza bamutikira. Naye ffe tetumulabangako mu ddwaliro, tetumanyi ddwaliro Dokita Hamuza gy'akolera. Ndowooza ffe nga bafaani be twandibadde tusiiba eyo buli owuliramu kasenyiga ng'ogamba, oh Dokita Hamuza, Dokita Hamuza, saba kunzijanjaba senyiga. Oyinza okubeera awo Rema najja okubuuza ku Dokita Hamuza n'omulabirako awo, because ba celebrity tetukyalina we tubasanga. Senyiga omukambwe yabakweka, embeera yatabuka. So yakoze birthday yamanye nnyo. Ba social media in-laws bayogedde bingi, abamu bawagidde, abamu bapinze, abamu bagambye wa twagala mwana, abalala bagambye wa Kenzo aliwa. Kwegamba Rema tali yawukana ku Kenzo mu mbeera zonna. Nagamba kasita omukyala omuzaalamu Eva asigala mukyalawo, wadde mufunye divorce, basigala bagamba maama gundi. So ne Rema abantu bwe bamulaba balabira ddala mukyala Kenzo awedde emirimu. Gamba bannaye, mukyala Kenzo omwana abawezeza emyaka mukaaga kati. Ekintu nga bakikubidde ebbanga. Naye nga Rema yavaayo, oyo gw'omulaba naye ye Hamuza, bawe. Abakyala bonna e Uganda batwagala kati ffe tubenga ba Hamuza. Naye that is a special talent nayo, ey'okubeera smart, ey'okubeera nga Eva. Obeera n'omukyala Eva mukola ebintu ebikwatagana. That is a talent. By the way, singa waliwo awaadi y'okuwa kapo, awaadi yandiweereddwa Rema ne Hamuza olw'ensonga akajanja bano ababiri ke baalaga ku social media ku mukolo gwabwe. Buba buzira bwennyini okulaba nga ke kajanja ke kamu ke bakyalina. Akajanja sikikola mu kuvoola, ng'amba okutijja. Okutijja buli omu yagambanga okutijja iyo laavu ya kajanja egenda kugwawo. Ndowooza laavu mugirabye ekyeyongera maaso n'okutijja. Ekyagenda maaso n'okutijja. Ndowooza kati dakisikatero mulabye laavu ey'okutijja bweti, nanti nammwe mwatandise laavu eyakajanja bweti. Erina okuba bweti. Birthday zibeerera ddala weeziti. Shawa mulina okukola zishawa ez'enjawulo. So Rema yabadde akuza birthday ya Amal. Amal naye taata we teyabaddewo. Wabaddewo taata w'omuto. Bulijjo neebuuza nga taata omuto ne taata omukulu kiva ku ki? Abaganda babeera tebamanyi ebyo step dad, step mom. Bagamba maama omuto, maama omukulu, taata omuto, taata omukulu. So taata omukulu Edirisa Musuuza yataabaddewo ne taata omuto yayiwawo omubiri. Manyi sebo si kyangu okwagala omukyala n'omwana we n'oyirawo ddala omubiri. Naye taata omuto ekyo yakikola, era omwana omulaba nga bakwatagana bulungi nnyo ne taata w'omuto. Awo n'omusajja aba akumaze, kasita akwagalira omwana. Kubanga nga kizibu okufuna omukazi ng'alina omwana n'omwagala nalo, era we waba akufunye nti nno njagala nnyo omwana oyo. Abamaze okuwangula kati Hamuza yawangula Rema. Yawangula Rema hands down, taliddira, taliddira Kenzo. Mugume ba social media in-laws ba relatives mwenna mukimanyi nti Rema talidda wa Kenzo olw'ensonga ono omwami Hamuza yamwagala n'omwana we abaagala kyenkanyi. Ndowooza sijasuka wano olunaku olwaleero. Ba social media in-laws ndowooza yabadde tannabategeera, yabadde Bishop, Archbishop Cyprian Kizito Lwanga naye naye yabategedde. Alina engeri gy'abe kokola social media in-laws and relatives baba n'endowooza zaawe zokka, naye kamukuwe. Niate n'ekirala kakati ekibaluseewo
byebyo bulimba ebyogera ku social media nange guru nabadde ko nyonga bakolokota nga dura nga newunya kwewunya nga bibambulidde bibakoze eki osobola okupa proof senga kusaba proof ozokugipa tikunaku gundi bambulidde kiruna kiri kandi nemubisa abantu okulimba obulimba era sibo nsaba mwena basibo libanyabo abakozesa emikutu tubere nga twogera mazima ikwana John Christian Council omuli abakristu omuli abakristaayo n'abasodokisi kati nze ssentebe waabwe twatula ne tufulumya ebigambo ebyo nze nasomye ebisome lwakkekizma kati ababiyisibako nti byalwanga oga nti onotategedde nakutegeera kyaliko waliwo yanvudde essimu okuwa ebungereza nti banadde ntukulaninga kutta bubi era ne bamuwaana amagezi kyalekerao kujja okusembera kubanga kwosi yatugenda kuteekako ki titugenda kuteekako butwa kani magi tulekerawo okuzanyira mu bintu ebiri holi bannange. This is the final channel being the no. I'm out. Chimoli, dinju chiyo. Oli chimoli, baby dinju chiyo. Oli chimoli, dinju chiyo. Oli chimoli, baby dinju chiyo. Hey, oli chimoli, dinju chiyo. Oli chimoli, baby dinju chiyo. Oli chimoli, dinju chiyo. Oli chimoli, baby dinju chiyo. Girl, me love the way you want that thing. I'm a synagogue kuta kadi. Get on the dance floor, my baby, come up here. That's what me rule. Oli chimoli zeno na nekta, gongo sawo pembita dokta, masa wo bakonda, gempi so eto tulimfumita. Oli chimoli dinju chiyo, oli chimoli baby dinju chiyo, oli chimoli dinju chiyo, oli chimoli baby dinju chiyo. I said, do the dance. Do the dance, girl. I said do the dance.